Emyaka 10 egiyise, obwakabaka n'ebitundu ebirala bibaddewo n'obuwangwa bwabyo. Mu kiseera kino, bingi ebikyusiddwa, ebirala ne bizikirira. Bukedde TV ekuzzaayo mu biseera ebyo. Omanye era oyigensibuko y'ebyobuwangwa n'empisa ez'enjawulo mu mboozi gye tutuumye Oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu gatale ko nfuufu tuloyige. Mu mboozi yaffe y'Oguggwa teguba muka tukyagenda mu maaso n'okutunuulira ebivuga eby'enjawulo n'engeri gye bikozesebwamu. Kati nno leero katutunuulire ekivuga eky'endingidi. Ky'ekivuga ekinyumisa ebigambo. Endingidi ebajjibwa mu muti oguyitibwa omusambya era ng'esinga kubajjibwa bannakyaggwe. Erudda n'eruddayo yonna ya kituli. Bw'osanga amanyi okugisuna obulungi, vwamu oyinza okunyumirwa. Ekivuga kino bakitendeka butendesi era si buli muntu nti amanyi okugisuna. Tekiriiko kitone nti waliwo eyava mu lubuto ng'agimanyi. Endingidi esibwako waya eya ggoozi ng'eno yeekozesebwa okuvaamu eddoboozi buli lwe bakikoonako. N'eryoka etandika okuyimba ebigambo, okwogera ebigambo, n'agikuba n'agiteekerako oluyimba, n'owulirira ddala ng'endingidi yeeyo. Bagisibako ekyoyo ekiringa ekirevu ky'embuzi ng'okusinziira ku bajjajjaffe kiba kiva okugitwala mu lubiri nga tekiriiko. Ate n'ebeerako oludda lwe bateekako akaliba. Akaliba ako nga ke kaleeta eggono ne liryoka lijja mu ndingidi. Endingidi teringa ngoma nti buli agituzaako agiggyamu eddoboozi. Nedda era kino kyekigifula okuba nti abamanyi okugisuna obabalira ku ngalo. Okunnyonnyoka obulungi eddoboozi ly'endingidi teteekeddwa okusunibwa nga waliwo ekivuga ekirala ekikubibwa anti kiyinza okulisaanikira. Endingidi y'esooka n'etyuninga oluyimba, abakubi b'engoma n'abayimbi ne bafuna kye bagenda okutandika. Balabataliwo ne batudazadaza, balabataliwo ne batubunzabunza. Salongo Frederick Segaluma agamba nti endingidi kye kimu ku bivuga ebyayizibwa bajjajjaffe nga n'okutuusa kati abazungu yabalemu okukoppa. N'olwaleero kuba kugaziyaako bugaziya. Oguggwa teguba muka buli lwa Sande mu gatale ko nfuufu tuloyige.